omulungi alaba yegana ne lifestyle channel yaffe. Nkubuzaako mukwano nti ogamba otya obulamu bugamba butya, mbeera ki eri eyo, ebintu bitambula bitya, bitambula bulungi, bitambula bubi? Naye nga kyonna okumanya nti no programu yaffe byannaku, programu yaffe eno erimu ebintu bingi, twogerezeganya n'abantu ne batubuulira mbeera ki gye bayitamu, buzibu ki bwe bayitamu, bwe banjagadde okubeera nga bakola ki, banjagadde okubeera nga bayambibwa. Kyetulina okumanya nti abantu bangi batobana obulamu bw'ensi, bangi tebalina kyakulya, bangi balwadde naye tebasobola kufuna ddagala. Kugamba embeera nnyingi nnyini nnyo ddala ebeera ng'ekola ki, ng'ebatuukako, nga mu butuufu gw'atulaba bw'otuula n'olaba owulira nga naawe nakwekoze ki, ekkute. Naye nga kyeserabidde nze mbabazi Jawahar okubeera nga nkutuusaako pulogulaamu yaffe eno ebeerayo buli lwa Sande 2:00 ez'ekiro. Era bambi otuula awo n'okwata essimu yoba laputoopu yo, n'ogenda ku intaneti ku YouTube n'osubscribe nga Ugandan Lifestyle Channel yaffe, n'obeera ng'okola ki, ng'olaba byannaku, ate n'ofunamu ekyokuyiga wamu n'okubeera nga oyamba abantu oyo tuba tukoze ki, be tuba tu interviewinze. Sigenda kuyosa olunaku olwaleero, ndi Lugala era nga nna jjajja wange gwendagamba jjajja wange gwendi naye ngwe tugenda okwogerezeganya naye, ate bambi naye atubuulire obulamu bwe butambudde butya, mbeera ki esinga omunyigiriza, emunyigiriza mu bbanga ki, era mmwe ng'abazzukulu mu butuufu muyinza mmuyamba mutya? Sigenda bawisa ntudde wanino kumpi naye era nga ngenda mubuuzaako, ate munnange tutandika okwogera. Jjajja siwetano jjajja endi munna oli otye? Obulamu bugamba ki? Obulamu buli munnaku. Embeera si nnungi, kitegeera obulwa ekyokulya n'obulwa ekyokunywa, era n'obeera awo nga tolina magezi. Myaka gy'olimu olina kubeera nga ate oli mukweyagala otyo. Naye nga jjajja tugenda kutandika n'amannya go, kozi abatula abandyagadde okumanya jjajja y'ani. Ye Nakanja Konnaalongo. Kugamba olina abalongo? Abalongo omu yagenda dda. So kati jjajja nandyagadde okumanya oba abatula bandyagadde okumanya obulamu bwe obutambudde butya gwe ng'omuntu? Obulamu butambula naye Mukama yali ampadde obulamu, naye ebikozesebwa bye binankola bitya, bwe binabunzijja kukubanga ogenda n'obeera awo n'olowooza ky'onossa mu lubuto nga nakyo tokiraba, ekinaakulabirira nga nakyo tokiraba. Leero bwe tutuuka ku by'amazzi tubonaabona okukamala. Kati tugenda kusooka tuve mu buto obwo, kozi nze nandyagadde okumanya bazadde bo, kuba oyinza obeera nga ate tuli baaluganda nga simanyi. So kati nandyagadde okumanya jjajja bakuzaala, kwegamba embeera eyo, obuto bwo, oba okyajjukira omwaka gwe baakuzaalamu, byonna byonna nze ng'omuntu nandyagadde okubeera nga nkola ki, nga mbimanya. So tunaatandikira ku bazadde bo jjajja. Abazadde banzaala 38 mwezi nazaalibwa mwaka ki, 38 kaakati mwezi gwali bye byonna mbyerabidde rabidde kati abazadde bonga bo ne bandabirira ne bankuza amannya gaabwe. Taata wange ye Nassanayiri Mayanja naye ali awo yeebase. Maama wange yeebase yonna akuwadde yali Anna Nabitaka. Bombi abazadde baafa ati nga tebannafa, kye mmanyi nti waliko omuwala omuto wasoma. Tewagenda kuwadde mu kibiina? Natuukayo butuusi, siina mu kibiina kye nayitamu. Mbeera yagaana oba gwe yayita ayagala kusoma? Simanyi kyaliwoawo. Bwagenda tukuddamu otegeera like watuuka okuwulira nga tokyagenda kusomera? Sikyagenda. Babazaala bana bamekewamu? Abaana bonna baganda bange abo baafa, twali bana abalenzi babiri n'abawala babiri. Mwasigalawo bameka? Nze ndi wa nzekka. Mumama ne taata mwali bana? Owuubala nnyo jjajja.
so kati olwo tunyumiza obuwala bwolwe bakuzadde ebyokusoma biganye wayolekera waddawa nali wa mwami wange oyo n'obufe yafa nga kitalo nnavaayo nembeera wano olina okutuusa kati taata n'andabirira bulungi omwami nti wabeera n'omwami olwagenda mwagenda okwerabagana nga mulina emyaka emeka gwenga olina emeka nga nina mitono yali 15 ate omwami yali alina emeka egigesaagimanya tatwavunanziba gimanya kati olwo omwami mufumbiriganiddwa bamukufunira bufunize ewaka bwe nafuna olubuto ne nzaala omwana nampisa bubi nemutwala okumujjanjabira ewuwe namujjanjaba ate nabwayo nagenda okulaba era n'omwana yennyini yafa oyo gwe nasooka okuzaala kati olwo wagenda okufuna olubuto waliwa wali ekyala ewa taata ndi wano naye nga mwami yali mulenzi wa ku kyalo yalinga awo luddaawo omwalabagana ate n'okomekereza nga ofunye olubuto kati olwo ki ekyaddirira ng'omaze otwalayo omwana anti nembeerayo naye nagenda okulaba nga embeerayo sigisobole nenvaayo kati olwo omusaba bwe wabeera mwazaala abaana bameka naye nzaddeyo anti abo basatu baali bana naye ababiri ne bafa bo bakyaliwe naye webali naye balina emitawaana gyabwe so kati jjajja nandiyagadde okumanya kati omwami ye yakuyisanga atya kozi ogambye batuuka ekisaa n'ovaayo kyesuubira nti tosobola kuva wantu webakuyisa obulungi ebisa ebisinga bamala kuyisa bubi n'osooka okola ki kati omwami kibuzibu ki ate munaye kuba ate byatandika laavu nnyingi bizibwa nti naawe obimanya ate babikubuulirirawo bw'otuuka awo ng'obiwulira nga olaba tobisobole era alinayo abakyala abalala obanza ate namanya nalabanga butategeeragana ng'ayombayomba naye mbivaako byanga nga byadda tekyabijjukana yejajja nsobola okitegeera ekyokatoola ovuddeyo akuyisi kiki ekyasinzira kiki kyewasimbako esiya n'ogamba nti okusinziraku eno embeera kanve mubufumbo buno ntambule ngende okusinziira ku eyo embeera nagitamwa nautamwa butamwa yayitakuwa mmere ebiseera ebyo emmere yali yabbula nga kati nga keya gyatakuwa yali takulabira bulungi nga tasulawo waka owange nioli ne bwaba asulawo era olaba nga temukyategeeragana nga nkugamba tewaliwo connection yonna buli omu aliwawe kati olwa okwata kkubo mpozi mwazaala abaana bana omwami talinayo mukyala mulala yenayina ate nze mmanyi yalina obanze simanyi tokyabijjukira ebyo tolokute kuba ovudde olagawa wano era ewa taata tewali muwala muto kyemmanyi nti wandifunyewo omwami omulala n'ofumbirwa gambye ebyo kasita nabiraba namanya nti nene gye nnaagenda bwewanaabeera tewatawa saatawaana nabeera wano wa taata mpaka kati ye tewalaba ku muntu yenna ate oyo omwana saamuzaala namuzaalira wano omuzaala ogwe wazaalira wano ate oyo omwami ate yakukola ki ebyo saabigenderako era nabimanya nti okuzaala mukama mpadde omwana naye sinza genda kubeerayo yewuwe kati oli omwami eyasooka yatwako kuvunanyizibwa najjako wano ewa taata okugamba nti omukyala kamutwale mu butongole oba nedda ate yajjanga n'akyala naye nga talina byayongeddeko era we yaliyiriza ajje nange we ndalabira nti siisobole nenzijja wa kati olwo ovaayo otuuka wano ku kyalo ozaaliddeko omwana abaana bo waleka emabega wajja nabo oba wabalekanajja nabo nembasomesa nako naye akazoole nekamukwala n'abatwala
Nete kari kazuri kuwa abana bali babi yali ino kubela nga abalabidi. Hey. Na haba tuwala na mnevakulire ye uwe. Kati robo. Sikazo na umgu wazai ya nukuchara. Tata we yali amulabidida. Hei yali amulabidida. Katata wa achari wa. Na ye ya kwa nzi kutizibu wali ochilabi. Na ye ya kwa. Mbela nga sinu njikatu uja jotuka wa nini. Waitu misi nga abana wa gungungu. Abana wa waitu basubwa. Nga mbela na bo. Bajja ne banda bako. Kati ulotuka wa nini. Obadde kuchale. Bisele bisinga bo. Mbela ngoli kuchale. Abantu baine ngeje bakutunulira. Bala bo okuze. Atoli wa tatao. Anti tata wanga yalwala. Kugama yaina akaduka kerugalao. Na inga nzi nkalimu. Yoto talo lunole lwako onona. Uluwa ni baka bani waka lika busa. Adinga ni tata amazo kufa. Nebiyo ononeka. Talo wago nutuka ungo imia kangeme. Hati gugulua wano wajyo. Duhuza na olimu wejyo mitonotono. Kovanga nka. Luali woyedi. Ororo talo ororo ali nenda andikido kubona yala bonera wano tulimo bomere bwafu wetulia ne mama okutusa mama lwafu de mama eshegeza yasemba yo katulobera waneno tata amazo kufa akaduka abopa baka bye baka mazeo embeya mali mujikwasaganya mti anti nga tulimo bomere yo mutale nga bwetulia naye ate munanga abana batonda yo. Olumwe wisi ya mali mwela wa bameka wani waka? Walumu bali dabantu. Bitu wali ingana wubo naba ugizeche. Bali banji? Bali banji, bajanga banafene, batulaba banafene, tupabela na buo. Ngati tulina nanaku etuluma. Neka kati eliku unze. Mbuliwe simba kagu bandange bagirachi. Bafwada. So kati otuka, mama baddeo, ati mama na ya genzi. Katulu walio bedao nabani wanimama msabe wea fila. Auntie baba genze bako ngoka. Ok. Kuzi chema yete vana guwa wa sigala uka abalio. Malagika wakwa. Ulingali wobu wa mjajia. Katulu wazala abana abana. Sipa chidi. Chema yete wazala na baba abana. Wazala abana na baba wanila wandeyo na abana babwe. Nobu abazukulu abo abatoto bakyali bato baina emyaka emeka omulala munaana omulala mukaaga wa kati banyini baabaana abo bakuweerezako ku buyambi obwolumu ate obwo nabwo bubalwa twabayagadde kati bwe tubakubirako kasimu ne bagamba nti mwansindikira abaana bammwe mu butuufu nandyagadde mbeere nga mubayamba. Wakati saa wewe nusigama nti ugenda gendo funo mulimu okole. Baina kubela nga bakuwa uwe. Ila yudala. Wabalo uoze za. Kachiru cha sukari uluginyo wa sengewe demu. Nga tubuna hapo nila wano kamara. Atuwa chukwe tuba tuwala yu. Yu wapwe. Sina kwe mpa tuwalila. Matenga juki ya balibe bazade babo. Abamu wazadde bwawe omanye ennaku zino abantu bwe bafaanana empisa zaabwe omuntu alidde amukolere ki singa yamuzaala tomanya yata ngekiki nti alina okugamba obusobozi ayinza obumulabirira okusinga ggwe ate n'otetikka nnyo obuvunaanyizibwa nti obamanyi abalala banywa mwenge abalala bakola batya so banange abatulaba embeera ey'omukyalo ono azafirwako ab'enganda mbutufu katuwali alinga aliwubu omu abandi badde bamulabirira abaana be yasigaza babiri bazaala abazzukulu ne bamubasuulira mukyala wuno mukadde sigama nti agenda genda akole yeetaaga kuyamba buyambi kati kyesimanyi nti abo abaana bo nga bo osobola otya okuleka maama yakere nkya n'akuzaala n'omuleka mu mbeera gy'alimu n'otasobola kubeera ng'omuyamba ate a n'omuteekako empeekeera endala n'omuwa abazzukulu nga nabo yalina obbalabirira
mazima ddala abaana mbeere nga mukolaki, baana mbeere nga mweddako, embeera gye mweyisaamu si nnungi. So kati jjajja nga tukyagenda mu maaso, abazzukulu bano eno bakwasaganya otya ebyendya biri bitya? Anti ebyendya byebyomwambye munnaye sibirabika. Oluusi tubeererawo, tubeererawo oluusi. Kati ate owokusula, kubanga ndaba munsula mu nnyumba nnene. Ennyumba gye tugisulamu anti nkugambye, oyo yali atutegekedde yafa. Yalinga asobola okutulabirira. Taata? Nono, n'oyo omwana yali atugulidde ako akantu. Baabazimbira bo ne bafa ne bagenda. Temupangisa muli wammwe? Kati kyekyo ennyumba kirikiri ati. Kati ebyokulya ebyo bisinga obuzibu. Nakyo ekirala jjajja? N'amazzi. Tewaliwo oluzzi luli kumpimpi, abaana basobola kugenda kukima mazzi? Bato. Luli gye luli naye nga luliko wala. Mandyagadde amazzi ga taapu agali okumpimpi. Ate kiki ekirala jjajja? Byonna ebikozesebwa tetubirina. Abaana school fees gwazikola? Bwe zityo anti naawe omanyi, oluusi basomye oluusi tebasomye, tezirabise. Nga gwe jjajja obadde olina omulimu? Sirina. Sirina mulimu. Amaanyi tegakyaliyo agakola. So abatulaba embeera eyo, omukyalo ono mukadde, sigamba nti nga bwe mbagambye tasobola kukola, takyasobola kugenda nti afune omulimu akole, naye ate ng'alina obuvunaanyizibwa, alina abazzukulu babiri bato ddala, bandeetaze okubeera nga basoma nga tebataataaganyizibwa. Oluusi ttaamu eno asomye, endala takoze ki? Tasomye. So kati embeera eyo bambi ebeera ng'emukaluubiriza yengaki? Yenga jjajja w'abaana. Ekyokubiri, babeera balina okulya. Nga bw'omanyi nti Kampala ezeekulaakulana, edda baalimanga kawogo ne balya, naye essaawa eno ebintu byakugenda mu katale gula mmere, ate ssente zaatakola ki? Zaatalina. So embeera mbi ddala ddala. Omuntu yenna ali eyo nga wandyagadde okubeera nga oyamba jjajja waffe ono, ogenda kuyita ku 0750 148 86 16. Ate osobola okubeera ng'okola ki? Ng'omuyamba. Abazzukulu, abantu bonna abali eyo nga mugabazi bbasari, abantu gye bali bangi, abaana gye bali bangi beetaaga bbasari, beetaaga okubeera nga babasasulirakoko ku bisale bya ffiizi. Ate obeere nga jjajja omuyamba aleme kubonaabona na kunoonya ffiizi ati kubanga talina waagenda kuzijja. Oba okitegeera bambi atulaba? So kati jjajja, eyo kusomera abaana basasula ssente mmeka? Mutwalo abiri, naye nga tekuli kintu kyonna. Kati wabigattagatta biyinza kuggwanga mu ssente mmeka? Kuggwera mu ssente mmeka? Ate nkimanyi nina ogamba, naye nga nnyingi. Kuliko ebitabo, kuliko enaafa, ebyokwambala. Wuuyo twabadde tugendako gindi, nazo zeetaagibwa. Nazo ziri awo. Siyinza kuzigattakatta ne nzimanya. Katulafu alina abaana babiri, school fees 222 buli omu. Kyenyinza okugamba nti requirements zigwira 10,000-15,000. Tubalekala awamu 70,000. So singa bantu gye bali abayamba gye bali, nosobola okweyama n'ogamba nti at least nze ngenda kuba nga mpeerera abaana ez'ensavu, nsobola okubeera nga nkola ki, nga nziwaayo okusobola okuyamba bambi jjajja akuliridde emyaka gikuyida, asaanya anywe ku caayi alimu ku ssukaali, naye mukazi atuwuuna agambye asobola okumala n'ennaku bbiri nga talabye ku ki? Kukyakulya. Ku myaka gy'aliko bambi, ekyo si kirungi bambi, kibi nnyo ddala. Ate nammwe abaana abali eyo, oba olaba mama wo ng'ali mwene embeera, kola nnyo, ateeka kunywa mwenge, kufuuka lujuuju, kufuuka mutamiivu ku kyalo, kubonyaabonya bantu, nga ne mama wo ali eno akola ki? Abonaabona. So kati jjajja, okwagala okugamba ebintu biteeka mu bufunzefunze, ogenda kwogera ebigambo bye bisembayo, abantu obasabe byonna bye wandyetaaze mu ddakiika ng'emu bbiri. Gena tubuulira bye wandyetaaze, so abatulaba basobola okubeera nga bakola ki? Bakuyamba. Byenaalyetaaze? Abaana tetulina kye tulya bulungi okwambala, kubanga olugoye lwe lukutukirawo, naye ebyokulya bye bisinga okutunyiga.
tulimu naku joto la banga. Jajalero wali doko kuchokuli. Sendalia. Wakumadio kulia kuchokuli. Okujja honga wabaliwana ya mpande kuchikopo cha chayi nenyo wako. Kwe mbele de. Wazukuro wako lote jaji. Wazukuro lusi wako maunga wali deyo wakakamele kusomero. Neka tete wali. Tebanalia. Nchyo subiru kulia kwa katilero ndaba bibinya toro rencha. Urencha te tunakola tutia. Tubele dao. Tetulina. Tetulina kantu kona. Aka tujijanja ba. Izabana. Ikidabi izabana teji. Teji. Mkadono mchalo no mkulu nyo kubela nga aso kumale na kubili nga tako zechi. Taida taso ya kubela nga asibi ya kuchikopo cha chai choke. Yembele bambi nyeba yenyamiza mbutu febe kwa asibi. Yekuwa asiza dale naku. Taso ya kiliza mama kubela nga malawi na kungatadide. Bintu binji vya ndetaze. Wandetazo kulia kakoko kukanyama kukatoke. Siwa chili chacha. Katuwa semba yudio ulia kutoke. Ate na semba yote nkugambye ndudde. Ndudde nga sibira ba. Jajo bado kya tugamba byoyagala ngo jeke mmere tudde ku baana bonga bo. Bichi bebetaga. Ebyokwambala. Nabyo byetaagibwa. Leero amazzi. Ago gano mukamala. Tukyasobola kwetika amazzi ku mugongo wakula. Kyo si kyasobola. Fizi wabana. Fizi wabana tadabika. Wakata wana baba kusuri la katisimanyi bungeli jo chukola. Simanyi na angi mkama ya amanyi. Mbira yeyo. Jaja mwayambe msuwa kubaya nga mamula vidita. Aina za kuteo. Uwa inaye mituwa lukumi. Asa lukumi nye sumeo nga la mituwa lukumi. Uwa yyo mkago wedi etana. Tatuwa kubaya nga tukendeza kweli badeni. Haitu tuwe so, mekubela nga tubo na wana nesente ze taina. Kwa katese singa ya masomela gaso kuyamba nga uleta ye tano mwana akulachi. Umana asoma ubanga wana jode ngo so kuwa taka kasenta akatuno. Bambi bela ngo yamba jaja tena ya so kubela nga akulachi. Iyo ya gala mkazu watu. Watu yamba nchidamu ntumela kuita kuzuro msambu tano zuro. Kuminanya nchinana mnana kumina mkaga msoo kubela nga bambi mwe yamba abantu bano. Atina wabele mbula mwe ya gaza wabele konga mwe. Wabele konga mwe balie miuzi satu olunaku. So, sanji ya gada kubela nga nsuka aneno mbade wala vivalunji. Mwale kubanga mwe kumina kuprogrami ya feba naku. Mkoze no mwami Wycliffe ku kamera. Era nga nsigadde nze mbabazijjawo haramu sibe bulungi mwerabu.